mwebale nyo kubanga mugo bila ze Salina Sif. Mwasuze mutia, mwebale keja lero. Mwebale kubanga mugo bila omukutugo. Kakati, mumakago mugaga onebe, ebuziga munyonyo. Wewasa angidua emirambe ibiri. Mumakage, nga kutaweza ukubanti kuliko ogwa mchala we, kwa certain pozi na omukozi, eyali abaweleze waka. Bino bili mu Uganda, temubye unya, kubanga byebyo atere nsibwete wetambula. Omugaga ono amanyiddwa nga onebe. Nga mugaga ddala buziga munyonyo jasibuka. Ono yasangiddwa mu makage gye buvuddeko nga waliwo omulambo oguli mu kinnya. Era omulambo guno gwagenze okubanga gusikibwayo. Kyateeberezeddwa era abamu ku abo kubo baakakasiza nti omulambo guno gwa mukyala we. Omukyala we yali Immaculate Blessing. Iranga gwabera naye wabula ngensanje za wadi tachabera naye iranga bebuza omukyalo nyalagawa cyagenze kubanga kinonyerezebwako ngo mukyalo ono yattibwa iranga mukyalo ono omulambo gwe bagusula mu kinnya ekyakazamigawo nagambe kinnya kyewasula mu kasasiro n'ebirala. Police nga bakulembeddwamu aba ekitongole ekinonyeza kubuziwa emisango iranga omukulu cha Stwine yakyogerera bakakasiza ne bagamba nti omulambo guno bagunyuludde. Era mukugunyula besanze nga guteekwa okuba gwa yali mukyala we Blessing Immaculate. Wabula nga guno bagenda kubanga kukolako okunoonyeza tests ez'enjawulo bakakase oba ddala ono yali mukyala we oba ate mulambo gwa muntu kubanga yonna bisigala nti mulambo ate na gusangiddwa mu maka agasigaza avunaanibwa omukulu oyo onebe. Kakati mu mbeera y'emu bagamba nti omulambo guno gwe basoose okusanga basanze nga gusibiddwako ejjinja eddene. Mukusibwa ke jinje dene nga kuliko ne uzi oba waya. Kakati waya eno bagenze okusika nga ate waya eriko ekisawo. Mu kisawo ekyo ate gye basanze omulambo omulala ogutebeza okuba ogw'omuvubuka oba omusajja. Era nga guno nakiko kukigambibwa nti wandiba nti gwe gw'omukozi omu eyali aweereza mu maka gano gye buyiseeko wabula nga mu kaseera kano abadde takyalabikako nga kitutte ebbanga. Era ab'okukyalo bawa obujulizi bagamba nti mu maka ago mwalimu omuvubuka akulamu ng'ali wakati w'emyaka 18 naye babadde bamaze ebbanga nga tebamulaba ate nga tebawuliza kubanga tebasobola kumanya biki bimukwatako. Era nga tebalina ne batandikira kugamba nti wanaye gundi yalagawa gundi aliwa munaye otandika otya okuyingira amaka g'omuntu ng'ombuuza omuntu gye yalaga okujjako nga waliwo embeera era abantu gye bagenze maaso n'okubanga beekengera ne batandika okubanga omugaga ono embeera mutuufu era ekkanga byamwononekedde. Kakati emirambo ebiri gyasangiddwa mu makaage kakati alina okubanga abitebya. Era okusinziira ku mbeera eriwo kigambibwa nti omuvubuka ono eyali amukole bali bamuggyeeyo nebbi nga gye yagenda maaso n'okubanga ava ng'abayambako. Era kigambibwa nti mu kiseera kino omugaga ono abadde mu nju oba mu makaago abeeramu yekka n'omukuumi we nga talina muntu mulala yenna gw'abeeramu naye. Era ng'abantu munnange nga omanyi nti abagagga abeera mu kikomera kye n'asirika n'ayingira n'afuluma. Abantu munnaye bayinza obutafaayo naye munnaye era bagira ne bagamba ye muntu ono lwaki mbeera eriwo eti. Kakati munnaye ye mbeera eyo eriwo. Cha Stwine ngo nayogera ekitongole kikesi mu poliisi baasazeewo kubanga ate mpozzi abongera okunoonyereza ku mirambo gino balabe gy'abaani. Era bakoodde abantu bonna abayina abantu baawe abaali bakoledde ku mugaga ono onebe basobole okubanga bagenda okuwaayo ate mpozzi obujulizi balabe oba omuntu ono oba abantu bano balina akakwate ku bo oba nedda. Otherwise bo bali kugwa kukebera bagenda kukomawo na results basobole okubanga ate mpozzi bakakasa abiki ebigenda maaso anaddala mu maka g'omukulu ono. Kakati awo nga nvuddewo waliwo naggaga omu ng'abadde musajja munyarwanda era ng'ono abadde abeera mu ggwanga lya Mozambique ng'ono yadduka mu ggwanga lye erya Rwanda olw'ensonga z'ebyobufuzi. Ono ku mulembe gwa President Juvenal Habyarimana yali Lieutenant Mulamba kugamba yali musajja wa magye. Wabula government ya Paul Kagame weyagenda maaso n'okubanga ate mpozzi ewamba obuyinza mu 1994 omukulu ono yagamba nze sijja kuwangalira mu government eno bwatyo n'amalamu omusubi n'agenda mu ggwanga lya Mozambique. Mozambique gigamu ku mawanga agalina abasajja abanyarwanda n'abakyala abangi. Tuba nti Uganda tuyina bangi
wano. Na yate Mozambique gemu kumawanga agamu kugasinga abanyarwanda abanji abagenda maso nokubanga badduka okunonya obudamu kosana abalokubanga bakora emirimu gyabwe. Kakati omukulu ono amanyiddwa nga erinnya lya Revocant Kalemangingo. Sijadiddamu njakomawo. Na ye erinnya eryo lye nkugambye omukulu oyo eyatiddwa yasangiddwa mu ggwanga erya Mozambique. Ne bamusalako ne motoka satu, ne bamukuba amasasi emisana tuku, ne bamukuba amasasi olonno amasasi ago ge gamujje mbudde, abamukubye ne batambula ne bagenda oba ne bamalamu omusubi. Gavumenti eya Mozambique yakoze statement, of course, ne bagamba nga bagenda okunoonya abantu abo. Naye bannansi b'eggwanga erya Rwanda siba matibu, naddala abawangaira mu ggwanga erya Mozambique bagamba kakati munnange bali mu kutya. Kiki ekigenda okuddako? Munnaabwe attiddwa y'omu ku abo abadde abakulu mu kibiina ekibagatta ekyabanoonya obuddamu abanyarwanda mu ggwanga erya Mozambique. Kale bagamba ffenna tuli mu kutya kubanga wabanga oyattiddwa. By the way, abadde musubuzi w'amaanyi nnyo nga mugagga nnyo mu ggwanga erya Mozambique era nga y'omu ku abo abeesiimisibwa oba abeebuzibwako mu nsonga ezo ez'obusuubuzi kuba ebyamajje abadde yabiwummula naye nga yakuddaala alternative yaviirako 94 n'adduka mu nsi ye n'ajja e Mozambique okunoonya obuddamu. Wabula era ng'ebimu ku byamuddusaayo kwe kuba nti yali akolokota nnyo oba abadde akolokota nnyo gavumenti y'eggwanga erya Rwanda ekulembera President Paul Kagame. Kigambye watu mu ggwanga erya Rwanda bw'obanga mbutuufu oliredde okubanga ovuganya President Kagame Paul, ebyayo si byangu, si byebya wano mu Uganda ne muvuma ne mukola mutya ne bagereesa. Ebya Rwanda siwe biri, owe Rwanda mukambwe. Era bangi abageza ku kubanga munnaye bavuganya bateekawo embeera tebaberedde birungi. Kakati nno si ye muntu asoose okubanga ajjibwa mu ggwanga eddala nga munyarwanda nabanga attibwa mu ngeri etategeerekeka. Nga munnansi wa ggwanga lya Rwanda, nga gavumenti embaddeko n'akakuku, naye n'ajjibwa mu ggwanga eddala n'atuusibwako engeri abamu babasse, abalala ne batuusibwako ebintu eby'enjawulo. Era si bangi nnyo abasimattuse nga bavuganya n'okuteekawo embeera ku gavumenti y'eggwanga erya Rwanda. Kale nno byebiri eyo, naye ng'omugagga ono ye munnaaye teyalutonze. Wabula mujjukire nti gavumenti ya Mozambique oba eggwanga erya Mozambique baleka balina enkolagana ey'omunda oba ey'enjawulo n'eggwanga lino erya Rwanda. Era gye buvuddeko, Rwanda yasitudde amagye n'egatwala mu ggwanga erya Mozambique okutaasa gavumenti eriko, kubanga wabaddewo abayeekera abagiyuuya nga baagala kubanga ate mpozi bagisuuza omugaati. Gavumenti ya Rwanda yasitukiddemu n'esindika abasirikale n'esindika amagye mu ggwanga lino basobole okubanga bataasa embeera. Kale ndoozi olaba enkolagana eyo ey'enjawulo. Era teweewuunya abamu ku abo abanyarwanda nga bali mu kuteesa bino bagamba twandiba tetuli safe engeri omugagga ono gye yattiddwamu munnaffe, naffe twandibanga essaawa yonna tuyinza okubanga tugenda. Kale byebyo si mawulire malungi, naye nga mwebale nnyo okubanga mugulaffe tuliwo okubanga tugabatuusaako musobole okubanga ate mpozi mumanya ebigenda maaso munsi.